nakitegera Sheebah bagenda muwangula. I knew it. Your group was disorganized. So byebyo Sheebah bamuwangula. Byebivudde mu kulonda munnange abawagizi ba Sheebah tugume ensi bwetyo. Omuyimbi waffe bamuwangula. So Sheebaholics muve mu byokwekaza byali clear. Toyinza kulimba bantu kintu kye balabye. People saw it. The concert happened. Cindy won. Madamu bakaya abaleeta. Kaina muli. Nze olunaku Sheebah luyaleeta wisdom kaye bwamwogerere. Oleeta otyo omuntu atayina mulimo mbwabeere PR nategera bagenda kuwangula. Nenwereka soda. Kati kye kyali kibimutwala mu muli wano munvuma. Nze yamugamba agende mu byatasobola Sheebah. Nze nali manyi bajja muwangula. Titiri bwe bityo ebiba. Fegwe bawangula nga tugenda mu maaso. Team no sleep. So Sheebaholics try next time. Omuyimbi wa mwajene CD nga bwe namugamba. Gundi memory card weziri. Bato yabalemerera. Mudanga mu okujja mu bato ze mutasobola. Sheebah gwe mulundi oguba gusembyeyo okujja mu bintu byotasobola. Kulaba alyo yagala kudduka ku stage. Sindi kakakazi kasindi kanalupancho sebo. Kazi kakaddiye naye baba. Yeah, we spoke the truth. Amazima gego galuma. So buli muyimbi anakola bato. Wegendereze bate yinza okufuukira omuliro. Ebyo byonna abawagira Sheebah mwe bakayebye mwebuzabuza mubive mu batuwangula. King Cindy won. Tuve mu byokwebuzabuza. We try next time. Sheebah dayo koleri hasos. Tomanyi live music. Sigala ku CD. Tojja kutukubya migo Sheebah. Era naye wakiraba Cindy yasingoleta abantu. Nze nali mu tent ya Sheebah. Fenna twavamu ne tudde wa Cindy. Hey, bato wezibeera. Nze nali nkimanyi Cindy ajja wangula. Sheebah twamuwaga buwazi. Ninge era nawe Sheebah yali tayinza wangula Cindy. Ekyo naye wali olaba kirabe. Sheebah yagezaako naye live yo yagaana. Babipanze panzaawo naye ng'era olaba not at all. Not at all. So we meet next time. Byebyo munnangi abawagizi ba Sheebah temwetuga mukole bato na balala. Cindy is a class above. Naye Sheebah kyeky abikutwalamu nga tobisobola. Twali tumanyi Sheebah ina n'ekipya kyogenda okukola ku concert. Ozze otandise kwogera bwogezi mu kifo ky'okuyimba. Nze kankuwulire Sheebah bonaabona atutwala mu bibato nga tojja bisobola. Tugambirewo nga wakatandika. Nze njanyowamu omuntu ayogeza amazima sijja bisobola. Kwa Sheebah bato yo yakulemerera. Gwe kennyini gwe wadduka ku stage Sheebah. Abantu bagambirewo tuleme kumala budde. Okutebiikayo wisdom obitadde ku gugundi tebiina mugaso. Kati zaala toto wali oleeta waaki. Gwe Sheebah tokimanyi nti toyina talenti.
nzisaya wama muyimbi atutwala mu bintu bya kisirusiru ate ne bamuwangulirayo ate n'agaana okukkiriza defeat. Sheebah bakuwangula. Va mu obwo bupate bw'okola. God congratulate Cindy. We move on. Ate bona atutwala mu bibbata ebirala. Work on your vocal gundi. Voice. Jakuloza okusiga enjala yina kwe kuyimba. Kalika Cindy banne kalika tutidde miguwa. Tony Cindy yali atutidde miguwa. Niranze zawe igenda okwera wamasawe nya nga kampu ya Sheebah nagidduse dda. Ngozo gamba tufiiriddwa. Sheebah yatudisappointinga nnyo. Toddamu kututeeka mu bintu byo bya kisiru Sheebah. Bwoba tomanyi kuyimba tugambe. Oyimbire ku CD. Gwe kalika CD kakuba live performance. Oluyimba ayo kya siru erwango ba mu kampu. Nze sibeera gye bawangula. Mbera gye bawangudde. So Sheebaholics tukaabe naye nga byebyo. Kiri naawe ekituwama abantu kye balabirako ddala nga Cindy kyako. Cindy yali yasse Sheebah. Cindy yali yasse Sheebah. Oyo mukazi banenga Cindy ngali ku live nengo izogamba. So byebyo. Toyinza kuleeta kaye wisdom n'omugattako zaala toto. Kati kaye yali akolayo ki? Kaye nga yemusi waawa. Kaye wisdom tategeera bulungi. Omugaseeko zaala toto tategeera bulungi. Kati what do you expect? Cindy was organized. Babuze ebibuzo bya kisiru. Olunaku lwe mwaleeta zaala toto n'ekaye lwe lunaku lwe baatuwangula. Mu bantu bonna bali mu Uganda ng'oleeta abo abantu. In fact, kaye wisdom olina kumuleetanga bya gospel. Baatukuba nnyo. Cindy yatukuba n'atuleka mu kkubiro. Olaba Junior nakkiriza. Nze natya nnyo we nalaba kaye wisdom. Gwozobera mu kampu yemu n'ekaye ne zaala toto. Baasama bwasami. Both of them, they are just noise makers. Tuamane kigenda mu maaso. Kati ngoloza Cindy taatuwangule. Omuyimbi waffe yennyini Sheebah yali akwasa ennaku. Engeri Sheebah gye yajjamu ku stage nakaaba amaziga ne manya batuwangudde. Sheebah talina luyimba lwe yayimba wamma lugama mbululuno. Zonna zaamulema. Ali okwatambula butambuzi eri kizaala toto bwe kireekaana. Nzoga tuli mulale. Eno wisdom kaye bwasinika ebinnyo. Gwe Sheebah tonzizanga mu bintu byo. Bwoba towangule. Wandibadde watugambiddewo from day one mbu Cindy tomusobola ne tukuleetera omulala. Nze temuzanga mu bikampu byammwe bya kisiru naawe. Kale nalabye ono wisdom kaye yeekaza. Mbu simanya mbu Cindy Liyoni gwe kaye va mu bintu by'ekisiru baatuwangula. Manyi kaye weekaza nnyo. Kaye olina obuzibu teweewuliriza ng'oyogera. Mu kifo kya kaye okusigala ng'oyasama ng'ate omuyimbi mwe abaamuleetera okugwa. Mwe abaasuula si bammwe.